njagala tugende mu maka ga muzeeyi ndolereide olabe essanyu lya Betty ne Patrick. Kale gwabadde bwe gutyo kitange kankusindike buterevu ewa muzukulu wa Ndugwa Kitange. nga mukibi kibiikiriza bakumpeera entambula. Ngo obuwala obubeereyo obwegomba omwami Patrick oyagala butegeeza. Ekyamazima maama sikyalina budde bwa muwala yenna Betty kukyandaze ebbanga lyemaze sisuubira muntu yenna saagala kakikya yenna kujja mu bulamu bwange. Betty yaliwo era n'erinnya likyuse abadde Betty nze Patrick erinnya likyuse Patrick lyeririwo kati saaga. Omwami oyo akwata mpola ate awuliriza bw'omugamba ekintu tupulaninge kino akiwa time bw'alaba nga kibazimba ne mukiteeka mu nkola. Njagala mukuba empeta egenda okwewunyisa tawuni ye Mubende yonna ate era musuubiza essaawa yonna nga nkyali mulamu Katonda kyali ku luyi lwange. Nina omugulira emmotoka mukwasa ekisumuzo ky'emmotoka kubanga sirina kyamaanyi kyenyinza mukolera. Yeebale kubeera wampisa, yeebale kumbeererawo, nja mubeererawo, nja kubeera naye bwe kiba kisoboka batuziike babiri. Mukama yamaye ekiddako. Omwami ono nga tuzeeyo wali malaavu omuyita linnya ki? Omwami wange mwita Honey. Olwoyo nakwita Honey? Yes darling. Tukolemu awo Honey. Yes darling. How are you? Omwana ono mugenda kubuliza abantu bubi. Olwo nga mutambula mukwano gwammwe biki muli byowulira byagala okutegeeza omwami wo oluvannyuma lw'okutuusa ku ssanyu lino ery'olwaleero? Oluvannyuma kyenjagala okutegeeza omwami wange nja mwagala mwagale nabadde balinayo essuubi bamuveeko nsuubiza muzaalira abalongo tukube empeta buli omu ategeere nti Betty ne Patrick bakubye empeta. Omulungi Betty twasemererwa Claude webale kusemera Ruhanga yebala kutaire tusemerirwe muno olwo bayita olulimi kati Patrick yatutuma buli kintu kyonna kyokulolekera muno byonna byawe kandi byonna birungi nkayewe zengalo zowulira eruuyi eno engalo ennyingi webale kutamba sambu nombasambo kati nabasambo kati tutangirira muno tusemerirwe otulinde taali kandi otugonze nekitugondeze webale munabo. Amina.
Honey. Yes, my only one. Tonteekeko mulala. Betty, bw'onooba tokyusizza mu mpisa zo ng'ogenze ne mu mpisa ezo zokka z'obadde oyina ezigenda mu maaso nga Katonda ye mubeezi wange sijja kuteekako mukyala mulala. Otya.